Abakyayise wano ng'afuluma olwengo ate n'obuuza nti eryo jjolongo nedda gwe noolireka ne lyolekera mu mwogoomya nkima ate gwe n'otereera olukukuzambugo wamma ku mwanjo ate ebya oboolyawo n'olyoka olinda oli mutuula ku ggi akole gwe yagunjukira naye wamma ebyokutunula kasolongube ng'ennyindo ya kaloolo gwe nno biveeko kuba teri yakutumyeyo. Nze batindira Balamaga Kaddu Baligeyankoona omusubba wamukoleeza misubba leero tuli mwakutemyako leero akutuusiddwako mukadde waffe omulungamya w'emikolo Kaddu Mukasa Simon Peter era akugamba mukubire ku nnamba eyo gy'olaba eyitawo wansi ate oleme kwonoona mukolo na kuguleeta mu bantu abatamanyi. Banono balina n'abaana abawala abazina ng'enje era abazina gali amazina gaffe ag'ekinnansi n'olwekyo beera ng'obeekwata. Leero tuli mu gonja bangi. Gonja ono temumumanyi naye kamubaleetere. Gonja ono ennono y'erinnya gonja kijja lwakubeera nti gonja ono agonjoola ensonga era tumuyita mugonjoola nsonga kubanga ensonga nnyingi zigwera ku kitooke kya gonja. Gonja ono bamulima gonja nno omanya nti njogera ku ssaza ly'e Mawukuta era mu Mawukuta gye ndi ku gonja. Gonja ono tumuyita muzira nnyama. Lwaki? Taliirwako nnyama. N'olwekyo ekitooke kya gonja kiyitibwa muzira nnyama kuba tekuliibwako nnyama. Kino ekitooke kye tuyita ekya Galamba. Galamba ono aba wa minwe miwanvu era nga minene nga bw'olengera oyo. N'olwekyo bassebo ne bannyabo ekyayi ekiva ku gonja nakyo tukiyita Galamba. Ekyayi ekiva ku gonja ono tukiyita Galamba. Galamba ono gonja aliko ebintu bingi era ekigambo gonja Galamba kitegeeza omusika w'eddambo. Eddambo ye muntu eyeetuga oba omuntu ajjamu olubuto gwe tuyita eddambo newankubadde abamu bwe twagala tugiyita emitugu olw'okwetuga. N'olwekyo omuntu bw'afa nga ajjamu olubuto oba bwe yeetuga tukwata omuteteme gwa gonja guno gw'olaba yabeera omusika we oba munfuna ono ye musika w'eddambo ly'omuntu eyeetuze era oba ajjeemu olubuto oba ki era emirambo gy'abantu abeetuga giziikibwa mu nsalosalo tetugiteeka ku bibanja giziikibwa ku nsalosalo n'amalaalo ge galinnyirirwa ne kusimbibwako ebisagazi era tewaba kukaaba kyebava babuuza nti mukuliko omutemu. Bali ababeera bafiiriddwako ye yeetuze ne bagamba twamuwonye. N'olwekyo omusika guba muteteme gwa gonja oba kabula nga lubuga kibeera kinu waliwo kye tuyita akanyomo ekinu ekiba kikaddiye nga kyatise n'okwatika akasibibwamu era tusibamu n'ekitentegere ky'olubugo. N'olwekyo omuntu okwetuga wano ewaffe tekikkirizibwa naye singa mugaana ne mumuziika ku kijja ekika kyammwe mudobonkana ne mufuuka ebiweŋŋenekwa ne mutandika n'okwezaalamu mwekka. N'olwekyo abantu abeetuga mubeewalire ddala okufiira mu kitooke kya gonja nga n'obukuba butonnyerera. Bangi mukyogera lwaki ofiiramu. Ekitooke kino ye mujjwa w'olusuku. Mujjwa w'olusuku kitegeeza nti ebisinga byonna bigwera muno. Ono mujjwa wa lusuku kitegeeza nti yamala ebibamba byonna mu lusuku era singa eraddu eba yakukuba mu lusuku naye nga mulimu gonja butereevu laddu ekuba mu kitooke kya gonja oli kyava alayiriramu nga n'obukuba butonnyerera. Teri kitooke kirala laddu mwekuba. N'olwekyo bw'obanga olina olusuku lwo kino ekitooke era kisimbibwa bbali ku nsalosalo kubanga nkunnyonnyodde nti ye mujjwa. Waliwo kye tuyita olukukuya. Olukukuya bwe twogera olukukuya lwe lusuku lwa gonja nga gonja mwereere oba ennimiro ya gonja. Tulina ebika bya gonja nga Nakatanseese
eyavanga essese abamu bamuyita nakatansense waliwo onona abalamangu tuyina manjaya ono gwe bafumbira abantu abakomyewo okuva mu lutabaalo mu biro biri ebyedda tuyinayo mamba ono alwawo okukula yavanga eyo ssese tuyinayo nsakala naye alwawo okukula tuyina namukono tuyina nakakongo kiba kitooke kiwanvu nnyo endagala nga nsongolerevu ngenda mukulaga abasinga muyina n'enjogera gye mutera okwogera gye mutamanyi nti essanyu lyalina lya Mwoki wa Gonja tanajja akuba ngalo ng'essanyu lyalina lya Mwoki wa Gonja aba tanajjanga ye akuba mu ngalo kuba musanyufu Gonja ono okuba mu ngalo anti oba omukyusa buli kadde n'akookya n'okuba mu ngalo olw'okuba oba oyagala ziwole mangu. Kakati olufufuge lwa Gonja luwonye ekkundi ery'omwana bwe liba nga ligaanye okuzibikira. Ekkundi lino bwe ligaana okuzibikira ofuna olufufuge lwa Gonja ofuna akambe n'okolokota wano lwe tuyita olufufuge oba empumbu abamu bamuyita na mmere bw'okolokota n'ogenda oteeka ku kkundi ly'omwana erigaanye okuzibikira butereevu lizibikira. Tulina n'olugero gwa Gonja gunadda ng'ayisiza gwa mazzi. Eriyo omuntu abantu abakola ebintu ebitajja ateekawo ekyokwewolereza kyava agamba n'ogwa Gonja gunadda umanya nti oyo mwenga ayisiza gwa mazzi. Gonja ono atuyambako okukwata abasezi. Atuyamba atya? Ngenda kunnyonnyola bw'atuyamba okukwata abasezi. Waliwo kye tuyita entabyo. Senga omuntu abaasira ne mumutegeera muddira endagala za Gonja bwe mukizuula nti afulumye ne muzaalirira mu mulyango w'ennyumba ye. Endagala za Gonja muzaalira mu luggya lw'omusezi. Bw'akomawo tayinza kulaba kkubo liyingira wuwe waka. Abeera ku mugomi obudde okutuusa lwe bukya. N'olwekyo bwe mukikolanga mugenda mukwata. Oyo aba agenze okusera. Kino nno kye kitooke kya kawumpuli bwe tugenda mu buwangwa. Kawumpuli emikolo gye gyonna gigwera kuno. Era bw'otambula n'akalagala ka Gonja ekiro tosanga buzibu. Gonja tatwalibwa ku buko. Mukadde waffe omulungamya w'emikolo abadde ayagala mbannyonnyole. Omwenge oguva mu Gonja tuguyita Luganda mwenge ogusogoddwa mu Gonja. Abamu bamuyita akagonja era omwenge oguba gukoze eki oguba guvudde ku Gonja. N'olwekyo ebintu bingi bye tugwanidde okumanya naye ono ye Gonja oyo gw'olengera. Abaana mubamanyise mubalage Gonja nga bw'afaanana omujjwa w'olusuku. N'olwekyo bassebo ne bannyabo wamma siva we boogera yabuuka n'akabalangulo. Gwa Gonja gunadda ng'ayisiza gwa mazzi kanneetegule bw'atyo omukyalo omunafu ye omukyalo omuzadde yeetegula jjanzi baffe empologoma wangaale.